LU, okay. Patriotic League of Uganda, neche chitegeza, atenga chitanse nukutuwala, abantu bamwe. Oba dobu za kubebudu. Bebudu. Waliwa mwami, akulaba nyo, mwami wa Ssaabasajja Kabaka bamuita Dachi, chitenga mwudu, sebo na wengkula musizako. Amen. Sebo nzikiriza, soko kula musa kubaba kabanange, bendi na bwano. N'abantu abansindika mu parliamenti abantu bese mutomba la musizaako nnyo abeeka peeka na kaseke ne kasa ngombe mbakulisaayo nnyo be twabadde nabe ekijaguzo nga tulwana ku kkubo lye nakatandagira ne be nakwasize enkumbi n'enso mugende mukole ebiro bya kukola si bya kwekubagiza ennaku ezo mbadde entambula Uganda naye neewunza ekitundu Buganda kye kyasinganga okulima amatooke naye kati Buganda naye genda kutandika okusakanga amatooke mbalala so abantu baffe mwekube mu kifuba njagala kwebaza nnyo mwenna abaayagaliza President waffe His Excellency Robert Kyagulanyi amazaalibwa ge yabaddeko wekitiibwa President tukuyozaayoza Happy Birthday nkwagala nnyo kubanga maama wa kuzaala ye Nalunkuuma nange maama wange anzaala ye Nalunkuuma yeddirandika muzuku wa Roma. Njagala kugamba kuba polisi twaweze palinga parliament twaweze ekizoda sako majiweze twajiweze owa polisi yenabo osange nga bakusala ko sente mu ekizoda sako abo basuma baba babbi parliament yajiweze wanga bade babasala ko sente ngate muzifuna mufuna obusente bwamwe butono ate babu basalako ate ne babu banolo echo wa polisi yenaye najoli ekizoda sako twajiweze olwobumbi obubaddewo yes ebyo ja kubuuza mpante isobudde bwange kyenjogerako nkibeerako n'authority n'olwekyo abapoliisi sente zammwe tezikyaddamu kubasalirwako ku mpaluzale njagala kulisaayo betubadde nabo mu nanka ya sango b ebikwata ku byettaka olunaku lwaleero lwonansiibye era nesinkana n'omukyalo ono gwe bayita Nalwoga Irene ne sente bano ababadde ennyo ku social media naye bakkaanyiza nti omukyalo oyo yagula wabaddewo ensobi ku ttaka eryo lyagula ndoza mbadde mulaba nnyo ow'entebe eyo ng'akaaba baze ne sentebe we naye ate omukyalo ono gw'abadde ayogerako Dr. Sylvia Tumuhire deputy managing director wa National Water yetabaddewo naye musaba nti nyabo tukkaanyiza bonna bakkaanyiza nti waliwo ensobi bobo ogulobo otunda ettaka sooka wekkaanye ne kye tukkaanyizaako mu palamenti n'omukyalo oyo nti bamuweeyo ku kasente aleme genderaawo ekyo kye tukikkaanyizaako era nsuubira ku lwokusatu tujja kusaba right honorable speaker tujjeyo ku ground ne tumusaba yeetondera omukyalo oyo Dr. Sylvia Tumuhire deputy managing director wa National Water ne tumusaba nti okugenda ku social media si a solution amwetondere ate si ye yatunda wabula third party ye yali yatunda namu abasango be ekyamwe tukigusiza n'ababaka bamwe aba parliament honorable Lutaya abaddewo honorable Mparanyi honorable Rozi n'abalala bonna so ensonga yange gyendiko nga shadow minister w'ebyettaka nji maliza sero njagala kusembyayo akantu kano bebawe mbadde nemu yes kati ngabo beto baliwa yes yes aha kati ngabage betoni katuna gena maso yeah era tulinze settlement ya state house and corruption kubanga omukyala yomu na roga yali yabawabira ero ya tulagira finance yes chana roga ya gena mu state house and corruption unit na tayambibwa bambereze kiwandi ko jonga bagamba anga yali aganja ya police ya chisubi baata ataganyo musango gwene wakwata bubi statement eyo kakati yes echo genoisoke nyabamu amageza agende mu civil court kubanga DPP guided that the facts of the investigation did not reveal any wrongdoing by the officers at Chisubi police station. It is therefore not true that Ms. Naroga was not assisted by the institutions of the state. Ms. Naroga could best present her matter to court given that it is of civil nature. Ngeri parliament jagenze yenene mu bitongole bya byaza singe nziro na yatereze nyanyi tukanyiza mu parliament kwetonde taze baze okubatabaganya kubanga lead of opposition right honorable lead of opposition Joel Senyonyi yandagide nga shadow minister omukyalo yaje ne timu yawe
netuba uliriza third party twabadete tujise era ensonga lwaki twagobye o media okusinga naye tukanyiza no mukyalo era ku record je kiri twagobye o media right honorable speaker yatugambye Anita Mongo twa third party temujise mulina na mukoro wenkanya kati ne Twitter sentebe ne Twitter nayo mukyala na Ruoga Irene na Kiriza na gamba waliwo sentebe abamuguze taka ne batateeka ko mkono bamuguze taka na yene batateeka ko mkono kati wabadde olupolozi ne ate nabali ne tubagamba nti namu okumugamba ono musasula tusasula kusasula oli nga atosasula mpewo ne tukanya era ne tugamugamba bamweyo ku kasente na Kiriza na gamba era ne bagwangana mu kifuba na gamba genda kwetondera omukyalo oyo Dr. Sylvia Tumuhire deputy managing director wa National Water nti wabaddeyo yamugambye akate ateeka ebintu ku social media basobole okumuyamba naye kikulu bakanyiza era speaker ku lwokusatu twamusabye tugendeyo ne ku ground basobole okubanga nga bamuwa ku kasente kati ekyo nkimanyi njagala kusembyayo nafunyeko ne ba bishop babiri abazze wange twagala kusaba buvubuka mwe obuvuma Ssaabasajja Kabaka era mwe bantu mwe tumanyi nti abavubuka abo mugala banga abavubuka abo simanyi mbu baliko mandwa naye waliwo abo abatuma tujja wano ne tubagamba Buganda eri mu buzibu ensi yaffe Buganda Museveni agitutte ne banne abantu ba Buganda babonaabona battibwa enkya n'eggulo wano tu abaana ba Buganda bonna bajjudde makomera nga tebalina musango n'olwekyo obuvubuka buno bwe mulaba obuvuma Kabaka waliwo ababuli emabega kubanga ffe tubadde tukola analysis nga buteeka waliwo abateekawo ebifaananyi n'aboogerera ku analysis ezo ayogera mulala n'ebifaananyi bateekawo bira n'olwekyo twagala okubasaba bassebo tukimanyi nti Buganda eri matigga n'abaalirwaniridde Ssaabasajja Kabaka mwenna mulidde mubwegedde era mulya ne mwa Museveni abawa ssente ntera okulaba wano nga mwegi na simanyi owek kitibwa gundi muli ludda wanga Buganda bagimalawo nga ne Kabaka wamwe bamuvuma esimanyi owekitibwa gundi nazimbye kkooti naye Kabaka we bamuvuma wali ayitawo buyisi abaganda babatutteko ettaka lyabwe muyitawo buyisi n'olwekyo kino sebo nze betuuma amannya gafe ag'ekiganda abatukoze obubi mujja wane mmengo mwe mulwanyisa Ssaabasajja Kabaka ettaka lyaffe balitutte ekyasembayo kwe kujooga Ssaabasajja Kabaka mbu Museveni abagulidde simanyi abataka mu maaso ga Bulange ebyo tetwali badde tetubyogera naye tubasaba bassebo tumanyi tulina abakulu b'ebika tulina abakulu b'amasaza nga musirise ku nsonga za Buganda n'olwekyo ffe tubalengera naye tujja kubagamba tubeebaza nnyo kubanga Kabaka mwamulekawo nammwe muline Museveni ebintu tekisobola kugwa ku Ssaabasajja Kabaka mwene ne musiganga musirise babishopu bazze wange mujja kunsonyiwa n'abayisiza bubi n'abagambye ku nsonga ezikwata ku baana ba Buganda babasiba temwogera ensi yaffe Buganda Museveni ne banne bagigabana temwogera mbu mutu okuba temula simanyi okubakola ki abalala muli ku ssente mulya mwe mwefuula mwe bigenda maaso mu Buganda temubiraba naye nga mwekobaana n'abatusaanyaawo na mwefuula abatabiraba sebo nsonyiwe akonkogeddeko kubanga kinnumanyo Ssaabasajja Kabaka tatera kwogera era amulumba abasinga bano boolaba balina ababali emabega Kabaka okubanga tayogera nze ndi Muganda waakiri kanyogereko munangira bannabyafuzi wano linayogera ku bannabyafuzi be nagamba bagende bakole ebibiina byabwe baba banyigiriza mu nuupu ne bagula obuvubuka mbu bunkube ku social media bubeera okwo naye obusinga mbumanyi be nagamba nti bwe mulaba mu nuupu nga babanyigiriza babayita b'amaanyi mugende mukole ebibiina byammwe nekibaluma ne babukunganya okumu ku buvubuka bwe bakunganya akamu ne kajje wange sime baba miliyoni emu emitwalo abiri mbu awo nalebo wuno yino message ne baga nti nze ne bwe munvuma ndi wa byabufuzi sirina ne gwe ntunula nako kuba president Kyagulanyi yatugamba abatalina makulu toba wa makulu naye temujja kuvuma Ssaabasajja Kabaka nga muli wano abamu mwefuula abaganda naye tukimanyi nti noti bakozesa abamu mwetuuma manya ate n'abatali Baganda abamu ne batuyambako okuwa Ssaabasajja Kabaka ekitiibwa naye mwe abeetuumye amannya ga Buganda ne mubanga mwe muyisaamu Ssaabasajja Kabaka olugayu nanyini kigwa yakiweebula wano mbalaba ku bintu bingi ne mukubatembere naye kikwata ku Buganda mwenna musirise Baganda bannammwe babasengudde babagoba ku bibanja mwenna musirise mwefuula abatabiraba Kabaka bamukozeko efujjo lyonna be muyita ababyate be balwanirira Ssaabasajja Kabaka n'olwekyo se mukama ng'ekyo nkyogedde bantu mwe nga mwakamala okulya ssente zammwe ne mwami Museveni ze yabawa nga mwefuula abatalaba bigenda maaso mu Buganda nammwe ajja kumala abamekete sebo mukama wange akonkayisizaawo nsonyiwa
kubanga isi ya fe Buganda eri bubi nenze kinuma nyo kuvuma saba sejja kabaka dakika emukati yosiga dakika yange nimu kanji kozese bino bino tubyogerako era watali Buganda nange sijja kubaka pero yitegeza ki anti oda paper kakati kakati sewo mkama wange nsayiso okulira ono honorable Jimmy wanga ebintu byayogerako ntero okubigerageranya n'omuntu agamba nti ennyumba ye etonya n'olwekyo kaagidduke mwagende wa muliruana abantu bonna boola bono Jimmy Lwanga mukwano gwange bona lebo kagabo n'abalala abo bemulaba bazimba zimba eyo singa kyagula nti abawa tiketi ya nupu baali baddeyo mu muwogo waabwe naye ye yasirika abamu tulaba obukolomoni bonna bwe mukola mbu simanyi mbu mulivoluvingire mulimu mukube ebbali mukole eki yasirika era ffe tumanyi nti abamu temusobola kusurvivinga mu byabufuzi nga temulina tiketi ya nupu nze bagamba ndi wa DP era navaayo ne nvuganya mwenna mwati okuyimirira ku bibiina byammwe kubanga kyagulanya ali amaze okubateekerateekera awawewevu ne mudduka nga bamu mulina emisomi zammwe ze muzenga mukola emizannyo gyammwe naddala mwe abaali mu simanyi DP buloko era mwe mubadde mulemesa revolution agenda maaso mwe mwazangako ne mwami Museveni okugamba nti simanyi nti okuwera so and so years opposition ejja kuba teriwo nze ono sisobola kumunenya aha nze ndi wali ku front line naye wali alaba enzannya y'emipiira kubanga mu politics wa wano aliwo kulya olina akuzenye politics kulya kizenyo mulimu kati gufuse kulya mulimu era n'abamu bagamba kyagulanyi watuwa omulimu kasita watuwa kadi naye wali olabye yo kuba n'omwaso bolo genda ne wakyagulanyi namwebaza nti watuwa kadi bonna bajjanga bwe baali bafaanana nga bwe mwabalaba abamu yatusanga tusimbula ake kusimbulako saakulabawo agumiikirize sebo agumiikirize I was the speaker of Njiru municipality. I joined the politics in 2006. Abamu muzimba nesinga tebaba wa tiketi za nupu mwali badde muli eyo mu bijanjaalo byammwe nga nensi yabalema nze ntera okubagamba mwali badde mu politiko limbo n'aba wana asirika abamu yali amanye emize gyammwe gye muze mukola musamba wano musamba wali ne mwefuula ab'ekitalo talo abalala ne mwefuula bakulinyisiza eddala ne bw'otuuka eri ne weefuula ng'oli wa kitalo nnyo kakati sebo njagala kubuulira kino ffe twalayira nti Uganda si bwakabaka bwa Museveni nti ajja afuge ne mutabani wa mulete mwe basobola okubateeka akatambaala mu maaso musimayi mutabani w'omukulu asobola okuvayoletinga amateeka g'amagye najja n'atandika ebyobufuzi bye naye nga ze serving amofisa gwe tumanyi mu ggwanga mbu Museveni najja n'abagamba mbu atali wa famire ye oba wa lulyo lwe abalera mwenna mulina kuggwera mu makomera oba kutemulwa oba kugulwako misango gwe njagala kubulya si gwe osinga Nadduli singa olaba Nadduli wa Kasaka mutabani we yafa mwe mutobe mugenda simanyi mu pirawo wamwe kibiina kyammwe kye bayita pirawo anti pirawo bano bakiyita pirawo ekibiina kyabwe ekya pirawo mubekyusakyusa omusota newe gwekyusa n'oguyita eggongolo gusigala musota oba oguyite muke sineke oba pirawo sireke gusigala musota kino tuzze tukibagamba bino bye munenya NRM nammwe mu NRM mwe mubadde gwe mwobadde mutabani wa mwami Museveni Muhoozi mwabadde mu NRM kitaawe yafuge eggwanga lino buli munansi ali kukabiga akaaba abalala bafiira mu nsi z'abawarabu abalala ettaka lyabwe balitwala nkya na misana abalala babavuwaziza mu mbeera etabeerangawo ebyo byonna mutabani wa mwami Museveni abadde ng'abiraba kati mwe basobola okubasiriwaza mu kaseera kamwe akatono mbu simanyi omukulu azze okukyusa akyuse eki eggwanga lyonna baalitunda otuuka ku nnyanja yonna abantu babagobyeyo babakuba emiggo babakuba amasasi abantu mu byalo tebamanyi kiki kiddako bawamba wano bawamba wali obugagga obwali ebw'eggwanga akabonda akatono nnyo kabututte education system yonna bagisse
amalwaliro gonna gagenze kakati tewali wochi pya kyosobola kungamba nete tusobola kubagana fete tugenda kubagamba tetsagala mufanagane konga aba 1980 abafuna obutakanya nobote ne bagenda musiko ne baleke entumu zabafu era tetusobola kubagana kuvuganya ku bifo byone osobola no gamba mutabani wa mwami Museveni tine bwayimirirawo nga MP eyo jagamba java teri amulinako buvuna mutawana obachi Emmanuel C5 na yeteri agenda kubakiriza newe banate mulaba nanzo obateka makomera teri agenda kukiriza bwakabaka wano ensibo ebene enechankana wabera abavubuka nga mwera bebawaganga obote ne bamugamba simayi baba itanga ba yusi winga ne batandika okukyankalanya embeera bwe yabere mbi buli omu yalozaako era n'olwekyo twagala kugamba omwami Museveni kuba mmanyi atulaba wuliriza ebigambo bya mulwanyi muno gye n'otafiire ono ye ekimuleese mu pirawo kulya ono sure? Ne Kagabo yes gwe wuliriza byange zono ono mubaka mumanyi ono ne Kagabo ekimutute mu pirawo kulya nange nkumanyi ono nawe oli mukulya kwaga ibyo vuze kulya Lutamaguzi nange bya pirawo kwe bali nyumba ko ngo twala akade kawe de yumba kamo twatke bate malizia na ko sewa kama tenda gemba de malizia na ko sewa ngwa dikora mu house ne mudikora muga maliriza cyari bade kirungi Mwami Museveni ne banene basome ebyafaayo. Fe tubadde bagumiikiriza nnyo naddala wano mu Buganda. Fe twabafuula kyemuli. Ne mujja mumanyi kyemukoze obwakabaka wano we mutukoze. Naye bwe mulaba abantu nga basirise. Bajeno b'amagye basirise. Ng'abantu bafa mu ngeri ya kinnassaayansi etategeerekeka. Abaana ba Buganda abato emirambo ne gigwanga wali. Don't expect it every person is a fool. Mujja kuba twalera abala bakyakira kupirawo okujja wa Dr. Kef. Nga bali na bali tandiso kusaba okamujja ko binondo kezi gero mu Dr. Kef. Yitse bumkamaga.